kwaniriza mu kanyomero lowooza mu ngeri y'enjawulo. Uwuliranga ekigambo bijodolo omanya boogedde ku mugagga, era buli muntu yenna ali eyo ayina omuntu amusinga ku ssente oba omugagga gy'abeera ali. Naye ekintu ekifuula omuntu nti mugagga kiva mu kubeera nti ye akola essaawa nnyingi okusinga ggwe. Oyinza okuba nga mu lunaku okola essaawa 8 naye ng'ate ye akola essaawa nga 10. Ampuliriza era yeebuuza, essaawa 10 zijja zitya? Ng'okola wekka yasobola okukozesa abantu 10 omulundi gumu mu lunaku. Abantu abo baba ne babakola essaawa emu mu lunaku, babakoze essaawa 10 olunaku lw'essaawa 24. Naye ate ggwe oba okoze essaawa 8 mu lunaku olw'essaawa 24. Kitegeeza nti bali abantu ne wabanga buli omu amufunako nnusu 10 aba amaze okubafunako akakadde kalamba. So ggwe mu ssaawa n'obeera ofunanga buli ssaawa ofuna 1,000, oba ofunye 8,000. Kitegeeza nti omuntu yenna okugaggawala okutuuka ku ssa ly'abali ayina kukola bino ssente za Yusufu by'akugamba. Olina okubeera nga omanyi engeri gy'ogulamu akadde n'oba nga tutunda kadde. Ife kye tukola, tutunda akadde kaffe eri bali abatusinga ssente, ate bo kye bakola bagula akadde kaffe basobole okutusinga ssente. Tweyanza nnyo, tweyanzege okulaba akanyumiro kano, subscribinga, likinga, ate okasharingi. Webale nnyo, webalize ddala.